omufukida akayinja mu ngato kusikano mwagaza page yange bali bagihakinga ate mwe ekintu kimwerabira page yange kati eriko ba admin nga munana ate ekyo kintu kiri common kati lwakuba nti abantu bamanyi bintu trends abantu bazitegeera genda otunule ku page za Lil Wayne bani omuyimbi yenna wabanga tali active mu music pages bazikwasa abantu ne babeera nga bakipinga ba fan entertained kati ekyo kankabayigiriza badde tebakamanyi era waliwo nalaba nga bagamba musimanyi mbu kati wafuuka bloga ngamba ate wakyo kya following ononya blogo bono Grace scan chali wange naye kireka ndowooza admin alabika yalaba nga kwolo Grace scan yakola ki ya trendinga nabeera mu engeri gye yabi okitegeera nga obimanyi ba admin nze sinze sibulina obwo budde naawe ate nga mbujjawa togere ku mukolo twalabanga baga bichani nkusiba sente uwe wayo n'omuntu n'omu ayinza okuŋŋamba wanya Uganda musiza mani yampereza kadi y'embaga oba siza yampita ku mukolo bw'avaayo muwa milioni 10 siina kyennayogerako siina kyennakola kisina kyennakola kyengezaako kugamba gwe njagala ati kyenkugambye mbu gwe olinayo obukakafu musiza mani yampereza kadi ninge emikolo wagikola kitegeeza tewali mikolo biliwa biteekewo mu interview abantu babirabe mbugugu omukolo twagula ye walirabeyo embaga etalina reception amande mutagenda kona mu chachi ngagondi ndatuvudde wao mukwano gwo mwakuba oluyimba wano nga ne Buchamani kwali aliwa kuyimba kati se wali kubwa president ani Bobby alamuza ntebe anti kati ngawo obimanyi nti abantu mugamba music yakoze eki akulakulanye ate mbulira mugamba Bobby Wine ye muntu asinza okuinspiring abavubuka ate Bobby Wine ndaba ava mu music addawa mu politics kati kike mugezaako kugamba awo sikitegeera kuba mugamba music yakulakulanye ate Bobby Wine avudde mu music agenzewa mu politics ale mugamba Bobby Wine asinza okuinspiring abavubuka nanga wendi awo sibitegeera ngamba kati which is which banewe bali mumanyi bamugeragana nnyo n'abantu bano basatu kamiliyoni ne bebe bo balaba otya okuba nti no ono avudde ku level endala azze ku ndala ng'ate bano bo kyemanyi Uganda ntono so otuuka time nga Uganda nga tewakyali kipya kyoyinza kukola so abo nga bo bakola ebyabwe ne bakola ki ne babimala newunya n'omuntu olunaku olwaleero abanja abasajja abo mbusimanyi mbu baleete music kyovola kyenkugambye mu music waffe tukyalina okukola ennyo we tubanga omuyimbi ayimbidde emyaka 2 abantu bakyayagala ayimbe nga upcoming waliwo obuzibu kubanze mu nsi endala ndaba abayimbi akuba oluyimba lumu titwetaaga omuyimbi tewetaaga na nnyimba nnyingi ezo zonna ze tuyimba kubanga ka Uganda katono nnyo okimanyi wane Uganda bw'okuba hit within 2 years buli district oba omaze ogiyimbamu kati what next tewali empozi advice gyennyinza okuwa abantu abayimbi tweyigiriza nnyo ebintu ng'oluswayiri simanyi lwaki wano twasomanga French ne tutasoma luswayiri kitegeeza tunayimba oluswayiri n'ebintu ng'ebyo music waffe jagendako Tanzania nawa trendi eriwo muna abayimbi bakaabe ennaku zino mu kamera muti mwabikolako anti omanya waliwo ekikyamu omuntu buli wakaaba omanya waliwo ki obuzibu kuba toyinza kukaaba layiri ng'ani atamuwadde drop anti awo kati awo bootegedde nti kati bidiba bidda wannyini Shiba ye muntu alina energy kintu kye namulabamu nti abantu abasinga naddala abakyala kizibu nnyo okuba focused ku music nga Shiba we yali so nalaba ali ekisinga okwewunyisa abantu bagamba mbosiza ye introducing Shiba nenze obsessions we yaliwo nali sinaba natandika recording music as a solo artist wandikira nyimba ezo 2 ice cream ne guli automatic
yali kiraga yansooka okuyimba okitegeera nekati kinewunyisa nnyo abantu ate okuŋŋamba solo career ye gwa introducing okay anyway naye nga bambi alina energy era oluyimba olwo twali recording la like 30 minutes ne Nashwanda Witi 30 minutes oluyimba olwo lwali luwedde ice cream oyina ekizibu kimu kati watulekera kizibu ki omukulu Straka wamuwuliriza why problem gye nnina ennaku zino abantu abasinga tebaagala kuboogerako ku media oyinza okumwogerako ng'olowooza omuwaana ate ye n'agamba mbugundi yandisrespecti nze biki so kati simanyi oba omuntu ng'oyo aba ayagala private life ye oba ayagala okuleeta life ye oba inaakajja so ebintu bingi bye nnina okukola sisobola kudda okugamba mbu ate kino nakiri nesaawa eno ngenda mukono 11 I'm coming over there nina okujja okitegeera mbuze ku muzeeyi mukono 11 biki nga bwobimanyi obadde okola ki oli mu nsi kyatubetaga okumanya oli mu nsi ki obadde okola ki UK mbadde ndya ku ssente anti nakolamu kati ate kugamba ekyomuziki twagukuba naye nagenda okulaba nga bafaani muweddemu temukyalina ssente nga ne kasukaali mukasawaani wa mukulu mu gavumenti ne ŋŋamba bano nno bagenda kunzisa obwavu kansooka ate mpitemu ŋŋendeko mu mpanvu so mbaddeyo e Bulaaya buli omu akimanyi ninayo famire ninayo mukyala ninayo abaana babiri so nsuubira kinnyambyeko bwe ŋŋenze eyo nendaba ebintu bingi kati n'ebintu byengezaako okuyiga music production ngezaako bikuba ebyo byonna ndeme kutawaanya ba producer so tebibadde bibi okutwaliza awamu omuntu ajja kwebuuza gwovola wagenda olina endongo gy'obadde otanga oli side eyo oba obadde just mu bufumbo mbadde siri nnyo mu music kuba music kisinzira bannayuganda nga bo nze nga bwenkitunuulira because I'm an analyst sobola otunula ne mmanya bannayuganda tebeenyigira nnyo mu bintu bifuluma mu nsi yaabwe biriwa kojja kwebuuza waneno kati West Africa is taking over the music industry Nigeria whatever naye bannayuganda tebaagala bimanyi olunaku lwaliro ojja kubuuza omuntu muyimbi kyasinga okuba owakabi e Ghana ng'abantu tebamumanyi wano so teri ngeri gye tugenda kufuuka international nga tetwenyigidde mu kintu kiri so abansuubira wano abantu babibuusa amaaso kati nze nalabanga okubeera UK ate nfulumya music ate ng'olwedde nafulumya music mungi kuba music wange muwulira wano gwe nafulumya 10 years badijje bamukuba buli lunaku nga bantaaginga everyday ne bagamba biki simanyi naye nze ndaba tags biki so nze nsuubira mbadde siri nnyo focus naye nga ndi focus ku production side of the music ekituufu okola ki e UK ekituufu nga nze e UK teri kyoyinza kugamba mbu kyokola e UK abantu abaliyo bo bakimanyi osobola okukola buli mulimu so nze nga nze ndi muli wa ssente era we nava wano nga ndi muli wa ssente ne UK ndi muli waki wa ssente abannayuganda balina eŋŋombo nti we mugende ate ne mufuna abantu bebulina beeyo olubiseera ebisinga muba mufumbiddwa Sizza wafumbirwa ate kati omulangira nze Kayemba nantabuulirirwa alisaabala wa Bumba ndina omukazi ate omukazi yalina okumpasa nedda si bwe kiri ekyo mwakikwata bubi abantu balowooza wano mbu Sizza Man olw'okuba ali Bulaaya kati mbu kati n'ebyokuyimba yabivaako si bwe kiri yaman okay nga tukomye wano ebintu endongo yaffe wano badde ogiwulira ebigenda mu maaso owa endongo mbadde ngiwulira ebintu bingi bisobye kirabika ndowooza tugetinga mu crisis omanye ekintu bwe kiba kinaatuuka awalungi kirina okusooka nekikola ki nekibaako side gye kigendamu then mu kuvaawo ebintu ne bitereera wotabadde bapromoters bayomba n'abayimbi bagamba abayimbi tebakyatunda kyali kitya ku mulembe gwammwe sente zebasaba mbu nnyingi tebaleeta abantu nsuubira abayimbi nga bo bambi bagezezaako okulwana paati yaabwe naye nze ekisinga okuneewuunyisa nti buli muntu ablaminga music industry ablaminga muyimbi naye nga ffenna tuli mu industry gwe oli mu industry TV presenter ali mu industry buli omu
Fenna tewali yakimekinze, otherwise never TV presenter baffe wano abasinga bandibadde bakola ku MTV, bandibadde bazikola ku BBC, naye tewali. Kakati singa wano tulinawo TV presenter wakabi ng'akola ku BBC, alina okuteekayo oluyimba lwa Sizza Man. Naye ezo zonna gundi company abazikolamu ba Nigeria, ba Ghana, kyova olaba ku bannyimba z'Ababana Boy be bakyali baabwe. Tojja kubeera mu Nigeria ng'oli okola ku BBC okuba oluyimba lwa Sizza Man kuba tomumanyi. So fenna tulina okukwatira wamu. Fenna we are failing as a music industry. Si bayimbi bokka. Ekintu ekyo nze njagala abantu bakikomye. All of us we are failing, from radio presenters, bani buli omu afailinze. Buli omu tewali akoze kimala. Kubanga ebintu by'okugamba musimanyi munenya bayimbi bokka, ze sikirabamu problem. Kuba buli omu tewali yagenze global, tewali TV presenter agenze global, tewali radio presenter agenze global. When fenna so tulina okublaminga fenna tumanye ekintu kiriwa, obuzibu buliwa. Nze ye problem yange ndaba. Then tubadde ne UPRS obukulembeze bwava wano era tetwalina president atwala bayimbi. Nyama. Beva ne bagamba kabalonde. Okulonda kwagala. Sizza endongo mwagireka mugikoze kifuula n'obwa president buganye endongo eganidde ddala. Endongo simanyi lwaki abantu baagala music industry ekulaakulane okusooka amalwaliro. Music industry tesobola kulaakulana kusooka ki? Kusooka economy. Gwe omuntu yali akuwoganyizaako ebidongo ng'omutwe gukuluma. Oyinza n'okumutta. Tosobola kugula ddagala, manya music nga tonnagula ddagala. Era bw'obaamu n'omutwalo gumu osooka n'ogamba omutwe gunnuma, kansooke mmire panado then ndyoke nnyingira ekikiri. Kati awo buzibu bwe tuli music awo ali nti kuba music ali eno mu kusembayo olina kusooka kusasula school fees. Abaana bamala okuddayo ku ssomero n'ofuna eddagala biki ebintu n'omala okulya n'okkuta n'onywamu kabbiya n'ogamba kati Sizza Man asumulula omuziki. Nza fe abasembayo. Kyova olaba tuli mu crisis. Okay, nene kisinzo badisorganizinga ngamo. Okubanga bwe bali balina okulonda gundi abayimbi engumi yavuga. Kakana nga tebalonze nga Cindy azeeko ku bukulembeze. Yo document Cindy ye president. Mbadde simanyi wuma gundi mbadde manyi political party. Wuma. So wuma kibira kitwala bayimbi. Laila. Nze mbawulira mugundi, mbawulira okulonda kutuuze. Ndwawo okubawulira. Kati nali simanyi. Munansonyi. Ekyasaha nakiwulirako. Era kuba political party. Uwaye nange byantabula. Kuba kati okulonda yokwaggwa tetuddanga mubawulira. UPRS bweba ogambye ki bagita umma oba biki. Ndabye ebizibu bingi nnyo nga bigwa mu music industry wano. Naye nga siwolaba muntu akola ki ayamba abantu. N'owulira omuyimbi owakabi ng'alina hit zikuba buli wamu n'afuna accident nga mama Fina yalina okola ki okumuyamba. So kati awo nze ng'omuntu dictionary mbaamu ne question mark neŋŋamba naye omuyimbi nga bamulekeredde nnyo. So nsuubira webanga bakola ku byabayimbi balina okukola ki okwongeramu ku maanyi. Yeah man. Okay, Sizza. Yeah man. When tuli mu Weasel Radio. Mwe bantu betulina okubuza ku nsonga ezo. Waliwo ku biseera bya Good Life. Waliwo ku biseera nga ekyali Radiant Weasel. Yes man. Wali mukwano gwabwe. Na collabo nabo. Yeah. Yes. Bitu biki betu jugade mazalibwage ate tuli mu week era mu yafiira. Radiant Weasel bayimbi bambi balina one love. Nzo mugenzi ndabanga akyaliwo kubanga music we. In fact bwe bali kwogera ku kintu ekyo kinzizayo waliwo enkugamba mbo lunaku lwa leero Mozey Radio yayimba music owakabi biki. So nze manyagala nnyo ndemmanyo lunaku lwa leero music wa Mozey Radio ayingiza sente mmeka. Companies ogambye ez'okuba ezikwasaganya abayimbi. Olunaku lwa leero kuba omuyimbi wetubanga omuyimbi nga radio yafa. Olunaku lwa leero ne wabanga tewali kigenda mu maaso. Kati olwo omuyimbi atannaba kuyimba yadde kwota ya radio kuba kigenda kuba kizibu.
nze nina enkola gye ntera okwogera nti omuntu wemba sinnamusinga kuba wakabi sisobola kumuzalawo era sisobola mwogerako bubi okuleka nga mmaze okukusingako kuba Katonda asobola okujjaawo mu bulamu bwo olunaku olwo kitegeeza omuntu oli gwe obadde osuubiramu omusinga naye tokola ki tomusinze so abayimbi nga Phil Bongole Lutaaya music we akuba buli Christmas wetuuka naye twagala tumanye sente ziriwa where is the money kubanga osanga nga music we akuba buli wamu so nganze omuyimbi kyovola batutuuka ne tugamba katugende ne Bulaaya talent si nyingi si bayimbi bokka abaana bakuba omupiira abaana badduka nze nava ku level y'okwogera musimanyi ebyabayimbi okitegeera kuba njagala ndabe buli muntu nga succeeding twagala abazanyi ba volleyball basketball tennis ebintu ebi twagala tulaba abavubuka nga ba representing Uganda mu nsi endala weba ekiganye kati fenna tuli omwo n'abayimbi lwakuba nti omuyimbi ye ayogerwako nnyo so Mozey Radio tugenda okukola ennyimba ezo in fact ennyimba ezinga tetwaziwandiika nga naziwandiika Kyaga ye muntu omu yankubiranga simu nangamba we tukoze akayimba waneeno kali mu vibe ba Jeff Chiwa nenzijaawo ebiseera byo bimanyi siinaamu na ssente bagamba ne boda tujja gisasula jangu waneeno batuwe ku mmere awo muyingire mu vibe ne tukuba ennyimba ezo so nsuubira One Love yali nnyingi nnyo ebiseera ebyo abayimbi nga bakolaganira wamu Swangs Avenue biki so ndaba nga kikyuseemu okwerumagana nakwo ennaku zino abayimbi nga ffe twesaana tukolere wamu tuba twagala okuwaguza abayimbi abakabi kati ng'olunaku lwa wamu ojja kulaba nga kikola impact naye kati ebintu ng'ebyo bimisingamu ogenda okuwulira mbu ate abayimbi bayomba ate simanyi ono yakoze atya bw'atyo so nze nsuubira music wa radio wali naye sente ze tutalaba omugenzi yali ayagala music ate ngaffe abantu fe because I believe I am talented abantu abali talented babeera misunderstood abantu bangi Mozey nga ayinza okubeera ewuwe atayagala kuvaayo omuntu naddeyo n'agamba ambo yo simanyi biki yeeraga kumba obudde bwali ewaka ali mu kuwandiika nnyimba gwagenda okujja okufulumya oluyimba ng'ogamba oluyimba luno nga lunyuma nnyo weerabidde mu musajja abadde waka wiiki nnamba abadde afumba neewunya nnyo okulaba omuyimbi n'ajja mu studio nga talina kyagenda kuyimba naga producer kubaawo eŋŋoma nga tewali kyagenda kuyimba okubanga omuyimbi omulimu gwe kuyimba era nze bwe ntuuka mu studio yo n'olaba nga sinnayimba ddakiika 5 nga sinnatandika kuyimba omanya eŋŋoma ebulamu Shegera. Teri bazalawo. Oba olina okwongeramu awo. Kubanga omuyimbi gubanga muzimu. Nti otuuka edda nga disco ffe tugiwulirira eri ng'olya n'ogamba kati eri ku Colin Hotel omukono. N'olumba. So, it's a vibe. Mozey Radio, music we wali. Era ne kano ke naze kinkoze by'okuba radio yange sigirese wano nagiguze. Njagala njitwale ku ekagga gyawumulidde ngipawalinge on njagala abantu bonna abali abanyambako banyambeko abali mikwano gye bansendingire message mambuulire oluyimba lwe bamanyi nga gwokimanyi boyo yali alwagala nnyo kuba nange ninaze mmanyi Weasel alina zagenda okumpa Bakyaga baani bonna ba Jeff Chiwa abantu ababeerako mu bulamu bwe nzicompiling nziteekeko radio njagala ebeere ng'eyimba wakomyewo okujjukira mugenzi waaze ku vacation nga bwe nkugambye ndi ku vacation biki so ate nze ye problem abantu gye beerabira kati waliwo yaŋŋambye mu Sizza Man ebye Bulaaya wabivuddeko ebintu bino bikyukamu fe abamu tuva wano nga tulina empapula zaffe si byakutuuka erikola ki ate kusabiriza mpapula kakati ekyo ate tuba twakimala kati omuntu akulabawo n'agamba bamudipoti ate abantu bagamba ekisinga okunsesa abantu bagamba bwogenda Bulaaya bwe Bulaaya si wakabi bw'okomawo nga bagamba bamudipotinze bwoddayo nga bagamba wano tasobolawo Uganda ya bbeyi naye gw'oŋŋamba otya mbu Uganda ya bbeyi nga apartment ya $5,000 Bulaaya eba ku $1,400,000 so weewo bbeyi tukusobola okulayo oluyimba nakoze oluyimba weewala ekintu kyoyogedde walakobya oluyimba baluyita promota
era lukwata ku nsonga zaki promote okwerumagana n'abaki n'abayimbi ensonga kwe ziva nakitetedde n'ekimalo limba producer Digibbawa yalukubye luzitowa bulungi nyera wona bosobola oluyisaawo mu interview awo abantu ne waluulira ngenda kukola ennyimba nga album ngenda balekamu album wano kitegezo kyaliwo wendi naye nze siraba kiddako njagala bandage kiddako muyimbi twakuba kati njagala nkule twakuba balala banywa berobi ya balala Nairobi ya nayenga ya hata dan company ngezileta vaya dokugamba mbo Sizza Man twaga tukuwe milioni 10 wakubye ochegera bintu byatubulamu wana bayimbi tetuli innovated ntife wetwajira nga tuli ngoyagala okubesi yonna ogiyuze naye ng'omala ogikuba abantu ne bagamba ha mwana leero tuli yala ate abakazi ze ssente olina kufuna ssente mbere abakazi bijja luvannyuma mu album tulinamu ennyimba zewakoze ne Weasel ensobera liisiza butakolayo kuba kati bwenkola ne Weasel mba legacy njikola ki kuba baagattako ku tafaali bwe nali nzija mu music industry baagattako ku hype nga nze omuyimbi so sobola kukyerabira era nina okukolayo ennyimba naye n'abayimbi abalala nga bwobimanyi abantu abazala wa Weasel nga bagamba mbuno okuva omugenzi tebamanyi kati kankubuleko abantu tebamanyi music okumanya abantu tebamanyi music Mozey Radio yayimbako yekka ne Weasel yayimbako yekka ate abantu bambi abantu bano beerabira tebakimanyi nakimanya mbu Weasel yasooka radio okubeera star Weasel okuva mu butonga star fena tukimanyi fa babaludde mu music Dorothy yabe bayimbira ne Kamili biki bani nga Weasel star so agenda okuyimba ne radio ate kankuwa example wano Uganda wali olabyeyo pastor abuulira enjiri n'agamba mbu bannaye musembere wano Katonda abaagala nnyo tekiri pastor alina kuba ku pitch bannange Katonda biki kadi ye Weasel ne radio mbu Weasel wajja Mozey wajja n'awooyawooya abantu Weasel najja n'akola kinaaba commandinga kyekibafuula okuba abaakabi so ebintu ebyo abambi abantu tebasobola bimanya kati omuntu wajja n'agamba musimanyi radio ye waakabi Weasel biki aba tamanyi music yes man abanga lewakamala mu Uganda tudde ku kire kyema ekyakumanti music obadde toli attitude nnyo mu music otuuka mu bbaala ne bakuba ku nnyimba zo nga zewakubanga Angela ozifiiringa oba kitwala ebbanga okubanga ba DJ tebakyakuba music how do you feel nze sisuubira nti neewuunya nnyo okubanga music gwe twayimba 10 years ago bwe bamukuba olwaleero abantu bakola ki bawoggana ng'ate waliwo music gwe bakubyawo nga tebasobola mukuba okyegedde so nze ng'ate nze ng'omukozi wa music bwe mmala okukola oluyimba olwo ndutadde sirudda musaagala kumanya oba abantu balwagadde oba tebalwagadde mba nzijjeeyo kyenjagala okujja ku mutima so oluze sisobola kuddaawo ne ŋŋamba mbu oluyimba lwange tebalukubye DJ bw'oba oyogera bw'otyo quality wa music gwe mwakuba n'akubwa ssaawa zino ali atya anti kati olina omumanya buli generation yeebeera n'ekyakabi kakati n'abaleero nabo tosobola bagamba mbu oli yakola ki bwe bamanyi kino ekyabwe kyekyakabi naye time yekola ki kankuwa example Maddox yakuba ennyimba biki ne mugezaako okumanyira Maddox naye with time mwategedde mbu teri asinga Maddox mu reggae kati Maddox is number 1 on the chart kubanga time tells abantu amazzi gakulukutira gye gakola ki so wekito bwe kiri music gwekola music wo kite Sizza tuzeko ku ennaku zobadde wafuuka bloga okitegeera kyekyo ate nti owandiika ku buli